أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو إليه المصير. اللهم أمسينا منك في نعمة وصحة وعافية وستر، فأتم علينا نعمتك وسترك وعافيتك في الدنيا والآخرة. الله جل جلاله tumwebaza ekyengera ky'obulamu, ekyengera ky'obukkiriza. Tumwebaza Allah subhanahu wa ta'ala kubanga kyatwazise ebyengera ebyo bibiri. Tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala tuwe okuganyirwa mu byengera ebyo bibiri, wa an yumatti'ana bihima ila hin, atuwe okweyagaliramu paka kaseera ke yatugerera okubeera mu nsi, okweyagala okumusanyusa. Olutalo lwaffe baka weffe bewaffe tubulanganya ebbanga, naye Allah kiyampa khairu salafin ne khairi khalafin. Alhamdulillah, Allah mwebaza. Ebbanga lyembadde mbuzeeko, insha Allah mufunyemu nnyo okusinga we nandibaddewo. Naye kaweefube waffe abadde batugoberera, tuli ku kaweefube w'omusomo gwe bayita tazkiyatu annafsi. Tazkiyatu nnafsi, tuli ku kaweefube wa kulaba nga tugogola emitima gyaffe n'emyoyo gyaffe. Era twali twakamala qaida athaniya nga tugenda ku qaida athalitha. Mu mateeka omuntu gagwanidde okutambulirako wakati mu kwetukuza, tulina n'olutalo olulala nti bangi tebamanyi nti balwadde, naye nkakasa nti abazze batugoberera, alhamdulillah, twakakasa nti abamu tuli baki balwadde, sinakindi tuli bafu. Allah baba kwatiddeko ekyo n'okitegeera. Tuli ku qaida athalitha, etteeka eryokusatu. Yenna anajjanjaba omutima gwe alina okumanya anna alqalba la yattasi'u lil'iwadhi walmu'awwadhi anhu, ti mumutima gwe temusobola kubeeramu bintu bibiri ng'ekimu kyennyume kya kirala. Ntegerekese, temusobola kubeeramu bintu bibiri ng'ekimu kyennyume kya kirala. Era buli wawulira nga mu mutima gwo mulimu ebintu bibiri
ng'ekimu kyennyume kya kinnaakyo. Ddayo sayidi ya qaida ey'okubiri gye twagamba nti ekimu kirina okuwamba kinnaakyo. Fala yajtamiu hubbu ddin wa karahati ddin. Tosobola kuŋŋaanya mu mutima gwo nga mulimu omukwano gw'eddiini ate n'obukyayi bw'eddiini. La yajtamiu fi qalbi almu'min hubbu alkhayri wa hubbu alsharr. Tosobola kubanga ekirungi okyagala n'ekibi nakyo nga oba otulimba. Bw'oba toli munnanfuusi fa anta kadhaabun. Oli muki? Oli mulimba. Ebyo ebibiri tebisobola kubeera mu mutima gumu. Mukitegedde? La yajtamiu fi qalbi almu'min hubbu alquran wa hubbu alghina. Mu mutima gw'omukkiriza omukwano gw'ennyimba n'omukwano gwa Quran tebisobola kubeeramu at the same time. Otulimba. La yajtamiu fi qalbi almu'min hubbu albid'ati wa hubbu sunnah. Mu mutima gw'omukkiriza temusobola kubeeramu omukwano gwa sunna n'omukwano gwa bid'a. Tekisoboka. walaqad jarrabna wa dhuqna mararataha. La yajtamiu fi qalbi almu'min hubbu as-sunni wa hubbu al-bid'i. Mu mutima gw'omuntu nga ddala munna imaani owannamaddala tasobola kugatta mukwano gw'abantu babiri. Nayagala munna sunna, nayagala ne munna bid'a. Wallahi ba ahlul bid'a tebatwagala ate era tebalitwagala. Ebbanga lye tunaamala nga tuvumirira bid'a tebasobola twagala. Ebbanga lye tunaamala nga twagala sunna tebasobola kubeera mikwano gyaffe bannamaddala. Ffe tubeera nabo era tubamanyi. Basobola otukwenyakwenya ne batulimba ne batusekerera amajeemulukufu. Fa idha khalaw, bwe baawukana ne bannabbidaa bannaabwe balina otugeya. Kasajja wakawulidde kakoze eki? Kalina bbidaa gye kaavumiridde olwo. ومن جرب مثل تجربتي قال مثل مقالتي. Anaalooza ku kyendozezzaako ajja kwogera kyekimu kyenjogedde. Qaida egamba nti alqalbu la yattasa lil'iwadi walmu'awwad. Sunna ku sunna, bid'a ku bid'a. Era ekipimo ky'onaabeera nakyo ku sunna kyekipimo ky'ogenda okwagala ba ahli sunna. Ekipimo ky'onaabeera nako ku bid'a kyekipimo ky'ogenda okwagala ba ahlul bid'a. Simanyi bye njogera mubitegeera. Nze mbitegeera, naawe bitegeera. Ekyennyuma ky'ekintu n'ekyo tebisobola kukwatagana. Walina okubeerawo ekisinga kinnaakyo ne kikiwakanya. Ntegedde? Almaasi wattaa'a, obulongoofu n'obujeemu tebisobola kubeera ku levo y'emu mu mutima gwo. Walina okubeerawo ekikola ki? Ekisinga kinnaakyo ne kisindiikiriza. Sheekh ono agamba
inna ash-shara'i'a ghidha'u al-qulubi wa qutuha. inna ash-shara'i'a ghidha'u al-qulubi wa qutuha. Sheikh Abdul Aziz Saleh Sindi agamba nti inna shara'i'a, sharia batugamba sharia noza mukitegera, amateeka g'eddiini, constitution yaffe gye tulimu ng'abasiraamu, ghidha'u al-qulubi, kyekyokuliisa kyaki ky'emitima gyaffe, waqutuha, era yemmere. Emmere y'omwoyo ge mateeka g'obusiraamu. Ekipimo ky'oyina kyekipimo ky'omukkuto. Nga tulaba tuli bayala nnyo, buli omu woogeraageranya bw'otuuse mu shariyayo. agambye nti qala ibnu Mas'udin radiyallahu anhu إن هذا القرآن مأدبة الله عز وجل فمن دخل فيه فهو آمن. المأدبة لورجليرو ekijjulo eri tukiyita dastarkhan. Dastarkhan mwali mugiwuliddeko? Tembanga temusitulangako ku mugugu kyekizibu. Ku dastarkhana waliwo hadisi ezo ziri awo. Ambiveeko kyekijjulo kya Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ani. Faman dakhala fihi, ayingira ku dining awo ku kijjulo ekyo, fahuwa amin, aba amaze okufuna obutebenkevu. Kitegeeza gwe atali ku kijjulo ekyo tosobola kufuna butebenkevu. Nagamba nti wa min sha'ni al-jasad idha kana ja'i'an, embeera y'omubiri bwe gubeeranga muyala, fa akhadha min ta'amin hajatahu, ne gufuna kyegulya, obwetaavu bwagwo ne gukola ki? Ne gubufuna. Istaghna an ta'amin akhar, nguba tegukyalina bwetaavu bwakulya mmere endala. Hatta la yakula min in akala illa bikarahatin wa tajashshum, bw'ogubaliriza okulya gulya nga guli mu mbeera yanaakola nti akwekaka, nga tegukola ki? Tegwagala, kubanga gwakkuse ne gufuna ekyo kye gwetaaga. Wa rubbama darrahu akluhu, singa gulya ekisukka obwetaavu bwagwo, ekyo ekigukakiddwa kisobola okugukosa, omubiri gukosebwa. Ku lwaki? Obwetaavu bw'okulya tebukyakola ki? Tebukyaliwo. Wakadha al-abdu idha akhadha min ghayri al-a'mali al-mashru'a ba'da hajatihi, n'omuntu bw'oti bw'ali singa afuna ebimu ku bikolwa, egimu ku mirimu egitali mashru'a, egitakkirizibwa mu busiraamu, n'abaako kyafuna, qallat raghbatuhu fil mashru'i, okwagala kwe eri emirimu gino egiri mu constitution ne mu mateeka kukendeera, kubanga yamaze dde okulya byatalina kulya. Kati omusajja bakusanga wakubye dde ebikomando byo, batakuteeremu amagi. Kati Ndawula bagambira nti tugende ku Cafe Javaz, wallahi tuuka walinga tolabanga emmere ennungi naye ng'ekyenda kyonna kyakubyeko ddo, gamba wallahi oba ezange bandibadde bazimpa.
akusa omwenge gwe tomuwa juisi kubanga kyalina buki ekifo ekyandibadde kituulamu juisi almashghulu la yushghal kad ushtughila bishaiin ghairi mashruin ekifo kati kiri bize nebyo bitalina kubeerawo kati ne bwomuwa ebirungi ebyenkanawa tabirabamu makulu kubanga ekifo kyakoze etya ayina abakyala bayendako tomukubiriza byakuwasa era tomubulira bulungi bwakuwasa afunemu ki. In fact akugamba nti abakyala balina expensive, ayina wali ensolo ye ya mitwalo 2 kati ate ono buli kanaku alina okumulekera 5 ez'akameeza. Tolabanga mumuleetera bizibu. Lwaki omuntu ono teyeegomba kuwasa? Kubanga alina ekimenyawo kiri ekyennyume kyekintu n'ekyo kyennyini tebisobola kubeera mu kifo kitya. Omwenzi tasobola kunyumirwa bufumbo. Tegeregese ng'omufumbo wannamaddala bw'atasobola kunyumirwa ntegerekese. Naam, anaatuula mu ddalasa ng'atuula mu ddalasa ebibanda bya firimu ebibanda by'omupiira tebimunyumira, era nga omutuuze w'omu bibanda waatanyumirwa muddemu waatanyumirwa. القلب لا يتسع للعوض والمعوض عنه. oliwa ddembe okulondawo ekisinga ku 2 n'okita, ekibi n'okita, ekirungi n'okola otya ne togattika 2 tebijja kubeera kyekimu. agamba qallat raghbatuhu fi lmashruci, buli watandika okukwata bino ebitali mu shariya, okunyumirwa kwe n'okwegomba kwe n'okwagala kwe eri bino ebiri mu shariya kukola kutya? Kukendeera. wantifauhu bihi biqadri ma ataada min ghairihi, okusinziira bino byasikiza mu mutima gwe bwe bibeera bitono n'obukyayiri eddiini bubeera buki? Butono. Bwe bibeera bingi n'obukyayiri eddiini bitandika okukola ki? Bibeera bingi. Omusajja yambuuzaako muzikiti nga mmaze okusomesa naŋŋamba naye seeka tawhidi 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 mpaka ddi, buli kanaku Allah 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 Allah, tolina birala byakusomesa. Namutunuulira bwe nti ne mugamba tebiriiwo, saddamu kwogera naye paka lwe nava e Pakistan, era seegomba kuddamu kumulaba. Ku lwaki? oyo aba alina obulwadde. bw'otuuka n'osomesa ku tawhidi, waidha dhukira allahu wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhira wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. bw'oyogera ku Allah yekka, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. bagenda kubuuza jjajja ddungu omulekedde ki? tugamba nti wahdahu, jjajja musoke wahdahu, jjajja kibuuka.
obulegedde kibogamba nti wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, talina kasigaza. فلا يمكن أهل الشرك أن يحبوا أهل التوحيد. abashiriku tebasobola kwagala banna tawhidi nga banna tawhidi batasobola. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون. لا إله إلا الله الواجه لا إله إلا الله. bakiwanuka bakole beki balubale. Tawhid mu mutima gwo bw'obanga olina tawhid tosobola kwagala shiriki. bw'oba olina shiriki tosobola kwagala. ekipimo ky'olina mu tawhidi bwe bukyayi bw'ogenda okufuna ku shiriki. obukyayi bw'olina ku shiriki gwe mukwano gw'ogenda okufuna ku tawhidi. obukyayi bw'olina ku tawhidi bwe bukyayi bw'ogenda okuba nabo ku banna tawhidi. ntegerekoba kati teweerimba guno omutima gulina okubeeramu kimu ku bibiri, ebibiri tebisinkana. mubitegedde bulungi. sekagamba nti walqaidatu huna anna man lam yaf'al al-ma'mur, oyo yenna tasobola kukola byalagirwa, fa'ala ba'd al-mahdhur, ayagala tayagala ayina okukola ebimu ebiziyizibwa ebitalagibwa. buli wootakola byakulagirwa teeka olina okukola ebitakola ki? Naam. buli wootayambala ejiribaabu olina okukunama. buli woonayambala jiribaabu oba obikka ensaazo. ntegerekese. buli woonagenda mu bwenzi obufumbo tebugenda kunyumira. ntegereka. buli woonesamba obwenzi obufumbo bugenda. buli woonesamba Qur'ani enyimba zigenda kunyumira. buli woonayagala Qur'ani enyimba zigenda kutama. bwonajjanga mu ddarasa ebibanda bijja kutama. buli woonagenda mu bibanda darasa zijja kutama. faman lam yaf'al al-ma'mur, atakola byamulagirwa, fa'ala ba'd al-mahdhur, ayina okukola ebimu ku ebyo byakola ki? byamuziyizibwa. waman fa'ala al-mahdhur, oyo yenna akola ebyamuziyizibwa, lam yaf'al jami'a al-ma'mur, aba tasobola kukola ebyo byonna byakola ki? byamulagirwa. فلا يمكن الإنسان أن يفعل جميع ما أمر به مع فعله لبعض ما حذر. omuntu asobola kubeera nga akola byonna ebyamulagirwa ate n'atobekamu n'ebyo ebyamukola ki? ebyamuziyizibwa. wala yumkinuhu tarku kulli ma hudhira ma'a tarki li ba'dhi ma umira. era tekisoboka kubanga ayina byakola ebyamuziyizibwa ate nga bwakola n'ebyamulagirwa. nedda ssebo. guno omutima gwatondebwa nga kimu ku bibiri kyekirina okukola ki? okutuulamu. فإن ترك ما حذر من جملة ما أمر به فكل ما شغله عن الواجب فهو محرم. kati obulamu bwo buli wootuuka ku levo nga ebyakulagirwa obireka, olebe gwe byokola byowulira nti byoyagala,
oba okakatibwako okuleka bino byeyagala kubanga bifuuka ensonga okulemesa Allah byakola ki byakulagira nti ekiganya okusaala leero kiki Maniyo ne Asino babadde babinsana ate mumayinde ndi wa Maniyo ewandi bagenze n'osaala owooluganda obudde beswala nti wallahi la yukallifu llahu nafsan illa wusaha omusajja nayingira ekibanda ng'obujulizi bwa aya fattaku llaha mastata'tum wallahi mpulira sobola kuleka mani guno mpira gumanye gwe juzi batukuba 2-0 guno nyina ogulaba ate no hadisi ya Ibn Abbas wali nabbi yatugamba nti alla yuhrija ummata eno haraji yennyini nja kusaala magharibi neisha wakiri kasita obudde bwaisha buwanvu kasita okakasa nti ekibanda kikulemeseza eswala kakasa nti ekibanda kifuuse haram kubanga kikulemeseza mahuwa wajib mubitegeera byenjogera bannange fuba nnyo okulaba nga mu mutima gwo tegugenda mu kyennyume kyagwo omutima gulina kugenda mu bitukuvu si bikyafu Allah subhanahu wa ta'ala agamba fanasu hadhan مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة سورة المائدة آية 14 abayudaaya n'abanaswara ebimu ku bibonerezo baafuna n'ensonga ebibafunisa Allah gamba nti fanasu hadhan mimma dhukiru bi balina omutemwa gwe beerabira ne bagusuula muguluka Allah n'ababonereza n'ekibonerezo ekigamba nti fa aghrayna bainahum al-adawata wal-baghdaa ila yawmi al-qiyamah lwakwerabira mutemwa gwa bino bye bakola ki ddala mutuufu ani asobola okuleeta tasbiihi subhanallah la ilaha illa allah la hawla wala quwwata illa billah ng'ali mu kibanda kya firimu ng'ali mu ndongo Haji Haruna nga yazze oba alhamdulillah mukolo guliko haji nga asimbula ng'otula ngamba nti a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahi rrahmani rrahim nga ne haji wayasumulula tosobola gisoma ne baba nga ali mu nnyumba ewuwo ng'omutaddeko Shwaba Kasumba yaliko Hajati Madina gotaddeko osobola okusoma Qur'ani ddala fanasu hadhan mimma dhukiru bi ogwo mutemo ogwo gwolese n'ogusuula muguluka Allah asobola okuviirako kuwa ekibonerezo ku mutima gwo n'otaddamu kunyumirwa kuwoomerwa kwagala kigambo Qur'ani kigambo taa era nga buli gwolaba ali ku ddiini omuvumirira n'ofuna obukyayi ku sunna era obulevulevu bano kyekibaliitanga wano bano basazi b'obupale nga bwotyo bw'oyogera nga baba omuyambye omufiira bufiizi n'ogamba Hajati mukwano gwo wuyajja kwatako 2 omutwalira nti abo ba muzikiti bazze ku donation ya muzikiti nga karaha obukyayi bw'oyina
tebakubbangako, tebakufumangako, tebakuttiranga, tebakulyaza amaanya, naye Allah yakuwa ekibonerezo ky'obukyayi ku ddiini ne bannaddiini tokyabaagala kubanga mu mutima gwo batuuzamu omukwano gw'obujeemu. Bangi tuwangaala nabo nga feesi zaabwe wallahi bakuwa akamwanyi n'ogamba nti laitahu kale singa. wama yahmiluuna fi qulubihim nga bebyetisse mu mitima gyabwe alyahudu wannasara ahabu ilaihim minna, nga abayudaaya n'abanaswala balungi gye bali okusinga ffe gye bali. ku lwaki? wayogedde ku bid'a zaabwe, wayogedde ku byobuwangwa byabwe. laitahum ahabu ddiin, baba kubanga ddala baagala eddiini mu bwennyini bw'okugyagala bandiyanirizza ebigambo bye twogedde mu kutaasa sunna, mu kutaasa Qur'ani, mu kutaasa eddiini ya Allah. walakin haluhum, embeera zaabwe za Kishk rahimahullah beyogera, yagamba almunafiqu idha laqiyaka biwajhi abi bakrin wa qalbi abi jahlin. bakusinkana ne feesi nga ye Abu Bakar naye ng'omutima ekko, enziro, obukyayi obubatudde mu mitima gya Abi Jahal. mashallah naye nga mu mutima agamba nti singa mbadde n'ekitala nekufumita. kyekireeta ekyo? mutima gwabwe gulina omutemwa gw'obukyayi ku ddiini ya Allah, min haithu ya'lamun, mu ngeri gye bamanyi, aw la ya'lamun, oba mu ngeri gye batamanyi. tebisobola kubeera byebimu. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Sheikh agamba nti fa amara bittiba'i ma unzil wa naha amma yudaddu dhalik. Allah bwe yatulagira okugoberera bino n'atugaana okugoberera bino ebiri ekyennyume kya bino. katosobola kugoberera bino n'ogoberera bino n'otulima mu byombi obikola ki? balance the boat. tosobola kuteeka lyato kugulu kuno, lino nga ligenda mashariki, lino nga ligenda magharibi, okugulu okumu nga bakusibye kuligenda mashiriki, kugulu okumu nga bakusibye kuligenda magharibi, n'otukakasa nti toyubike mu bibiri. kigezeeko olabe. Emotoka emu nga genda buvanjuba, endala nga genda bugwanjuba, bakusibeko omukono gumu guno, omukono gumu wano, zombi zitambule. Masaka n'ebombo. tulabe oba binaasoboka. tekisoboka. tubalaba Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi yagamba nti hubbu al-Qur'ani wa hubbu alhani al-ghina fi qalbi abdin laysa yajtami'ani. okwagala ku Qur'an n'okwagala ennyimba zino enseneekerevu bwe n'otugamba nti byombi mbyagala. Qur'an ennungi nyimba zikyaganye naye insha Allah shekhe wallahi alhamdulillah. kivulaba budde obumu nze ntero kibagamba ndobaze kyemba nsembyayo lwakadde. obudde obumu ntera okugamba abantu nti oli mulimba tonjagala. wamba tera okujanya wallahi sheikh uhibbuka fillah, shankwagala kula Allah nga wallahi onimba
kyennyini tokimanyi kati osobola kunjagala otya wala madha ezimu la na'tabiruha madhan okuwaana n'okusuuta okumu ffe tetukutwala nga kusuuta kalimatun qalaha famashat kiba kigambo kyayogedde nekigendera mu mpewo asomesa mu lusungu naye nga abantu bakugaa nti bamwagala naye ze ekigambo ekyalimbagana tibaagala lulimi byasomesa abaga tibamwagala banyume kyali abamu tubagamba nti madha ezimu muzegendereze okusuutasuuta okumu mukwegendereze ntegereka gwatali muwalimu ompaane ng'omuwalimu ng'obuso bw'ekigambo buwalimu tokimanyi byompaana bitebiba bituufu obitegere biba bibulamu wallahi Sheikh Qur'ani yo njagala nnyo onsomera bulungi nnyo byensoma olina kyotegeera halakale sinaba naye kati onjagalako ddoboozi nga neddoboozi tomanyi kyebitegeeza kyegamba nti hubbu alquran wa hubbu alhani alghina fi qalbi abdin laysa yajtami'ani tebisobola kubeera byebimu mu mutima gwo nobeera nga byombi byagala Allah tumwagala mukwano ki ogwali gubaddewo wakati w'abaagalana ababiri ng'omu tategeera lulimi lwa munne lwayogera naye example nga muto gy'amanyi enkuba gyetonya kya hal hai ठीक है रब की कसम यार तुमसे बड़ी प्यार है मुझे तेरे बिना तो जीना क्या मरना भी नामुमकिन है nga byenjogera बस तेरी जिंदगी मेरी जिंदगी तेरे बिना मेरी क्या जिंदगी है यार तुम बिना हम जी नहीं सकते omukwano gwayongera teri kigambo kyenyogedde okujjaku nga kya mukwano otali sisobola kubeerawo omukwano gwo obulamu bwo bwe bwange sobola kufa n'okufa sisobola nga toliiwo urudu kakati mbuuza mmwe ng'omukwano gweyongera era bw'obikwata n'obisuula mukase nogamba waayi sibitegedde n'ekimu naye nga nkuwaanye oli mulungi munange bwotali sisobola kubeerawo obulamu bwo bwe bwange ddala mu butuufu Allah tumwagala bwe tuba nga ddala tumwagala n'ebigambo bitubyagala kiki ekyakusindiikiriza omwagala nga byakugamba tobitegeera ngolooza lwaki oluyimba ne bwoba tolutegeera bwe boogera tobimanyi ogenda okulaba nga akagala omukono kigere mutwe bikola ki bigenderako ku lwaki kubanga bikusunsumula biyingira ku mutima bifuna ekifo ku mutima Qur'ani neesomebwa n'osigala nga bw'oli terina kyekukyusaako ku lwaki kubanga tobitegeera qaida yaffe egamba nti mu mutima temusobola kubeeramu kiina kubeeramu na kyennyume kyakyo ebintu bibiri nga ekimu kyennyume kyakyo tebisobola kubeera mu mutima gwo leka kwerimba gye obukyafu mu mutima gwo osigaze ebiyonjo oba sigaze ebiyonjo sigaze ebikyafu ebiyonjo bikole ki ebiyonjo bijja genda bigobewe ebiki ebikyafu oba ebikyafu ebinasinga amaanyi bijja kugobawo ebiki
Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti qul la yastawi alkhabithu wattayibu walau a'jabaka kathratu alkhabithi fattaqu llaha ya uli lalbabi la'allakum tuflihun. Abange la yastawi alkhabithu ebikyafu wattayibu n'ebiyonjo tebisobola kubeera kyekimu. walau a'jabaka kathratu lkhabithi, newankubadde munange gwe ebikyafu wafuuka nswera kwotuula era bebisinga okukulabikira obulungi, ne bwe binaabeera birungi bitya ebikyafu bisigala biki? Bikyafu. Tetuli kusanga ne baluba mulundi n'ogumu ng'okyalina amagezi ng'okutta empitambi oli kumugyesiiganga bizigo kubanga langi yayo efaanana ebiki? Era ojagaye ki? Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.